opposition yavudeyo n'agamba nti ebisanja ebibiri bijjaba bitini biveemu n'okufiirwa abakulembeze ab'enkizo abandibadde bayamba okuteeseza eggwanga n'abantu baabwe. Gwengo omukulembeze kikyoyogera ku kyekisanja ekyo? Ekisooka, leader of opposition tumuwa ekitiibwa kubanga deputy president mukina kyaffe kya NUP. Wabula ate abakulembeze tulina obuvunaanyizibwa omuwabula, amanye ensinga bw'etambula. Ffe tulina omulamu ogw'okulabisa abantu, naye ate bakulembeze bannaffe mubalinga batandise okwerabisa. So NUP bw'evaawo n'enteekateeka ey'okubanga abakulembeze, oba oli mukulembeze mu kibiina, oba oli mukulembeze mulonde, ebisanja bibiri gwenova n'ogamba tekimala. Ekyamazima, obanga afaananyina bwe twagala okulwanyisa, tetwagala kuzimba bu Museveni buto. Museveni ye dictator asembyeyo, twagala ekkomo ku bisanja. Naye obeera mulungi otya, serve and go. Ebisanja bibiri bimala, ewakule nume tewakulemu. Era twagala okutegeeza mukama waffe president w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakulembeze balowooza nga ffe, nti ao kye twasazeewo y'ennyingo gye tukkiririzaamu. Abantu baffe twagala obbawo ekyokulabirako ekituufu, tetwagala kubeera nga bwe twagala okulwanyisa. Bw'oba ng'osavinze, for example, Ekitiibwa Mpuuga yayingira paalamenti 2011 ekisanja kya kusatu, naye bw'aba nga laba n'ebyo tebimumala, aba atutiisa era aba tuba tetumanya ni gw'akolera. So twagala okubasaba abakulembeze bonna bawe ekitiibwa pozisoni y'ekibiina. Ekyokubiri, basse ekitiibwa mu demokulasiya. Ebisanja bibiri bimala, n'abalala bakwatemu. Abaana bangi abalina obusobozi obubeera baka paalamenti n'okusinga abaliyo. Tetuufiirwe abakulembeze abalina enkizo nga Mpuuga bw'agamba. Nze njagala okubuuza, baliwo bakoze ki? So twagala okutegeeza nti abakulembeze bangi abali eyo tonnafuna mukisa kukulembera bantu. Tutaka tubawe omukisa bajje bakulembere, oba oli batujja n'otwala mu nsi.